Uganda Byogere. Kale, mkutu kwa Uganda Byogere kuoli, yoneje sinzi lukua tengo tulava. Ajalo kwa tenga kutegeza tabula mune banafe aba NHA abo product bano bazigula mu mubiri aina atawanyizibwa ebintu bino ene bili mu mubiri alusazi atawanyizibwa amanyige kisajja atawanyizibwa UTI mu mbere mu benda ala so kwa tengo tukira NHK abo product basangwa buloba opposite pop oil ngonate tuka kuchigwa cha kumiti ya road yawe buloba genda so kwa tengo tukira Dr. Chigongo akulindiride Sheikh Yusuf Zaid asangwa mtu ndo bano era jetuli na ye ngapo Kampala University ya Sango so kwa tengo gano mtu kia na kulombele duwa mungeri ya mwe ndala ebizume na biota wanyi zibwa na so kwa tenga kuyambe na meri wansu wa screen ni jikoze so kwa tenga utambula mungeri ya mwe ndala. Now tuina B2 Squared Collection ni aduka liyango ye niranga lilina ngo ye zipufu tukamo Netherlandi basa angu baku Uganda Plaza umwani logo kubili KP84 geno batuki ya so kwa tenga kuwa ambalo obo mulembe na yungo so kwa tengo laba ku eri oba cho yagalo kwa tengo ni na uochiravi nengo yagalo chibwe vuza hapo batuki ku Uganda Plaza opposite KP84 mpaka mpia elimuta motoka ze mchisenyi alaza motoka za mupaka yo mchisenyi elimu motoka za Zentebe gangu busabala akakapia kapaka so kwa tengo batuki lila so kwa tenga na kuyambako akutua agency bano banaffe batwala bantu bweru naye nga basangibwa ku MG Plaza opposite Kasangati opposite Kasangati police station oso kwatengo gano batukia naye company zino nziranga naye nsaba nye nawo beremo amagezi nga omanyisa ganyo mtu kunga mategwe yatugamba sima nedda nziranga abantu bano basanga bukuru so ndagala oweberelemu nga nawo okolo ogenda okuberanga obuuza kozi sa magezi go agasero kwate ngo gantu omuntu ono amfeze animba oba changamba kitufu so ba abasajja 1.5 kata emirimu gyejiri deni abakyalo sasuwe mitwale 5 no national ID yoga national ID passport ya bwere ne air ticket abaji kusasulira abaine mirimu e Poland abaga basasula milioni 8 milioni 3 sasula osasula ko deni milioni 5 sasula nga visa etuse so bagendo bakozese Calvin to kakati ngatuvude tuvude ku mbere eyo eyo side zeyo waliwo kati embera eriwo eya abana abali mukutawanyizibwa nga era tuli mu bufu bwe bumo bw'omukwano nayo kuferebwa kati kufuusa okuferebwa omuntu omutegeera otya nti ejjidde mu kiti kya kunfera ng'okuba kyeyo n'otegeera nti ono boyfriend yankwana oba mfunye omukwano mwesize oba mfunye pastor oba mfunye sheikh oba mfunye ani naye ekiti kya jidem yandi mfera obufere okubanga ngudde mu love omufere yenna obera na chances kyenda mu mwendo okumumanya are you for real yes omuntu akufera oba mumanya kimu bibiri yaletawo excuses ezenjawulo aba bafera mu ibni boxes zamwe baba fula batagenda na biroto bweru kati nienda kusale chini nino mchala wa mita Sylvia I think ndoza yakoma huko a way back mkwana gwangu wa mita Kizo wen BS yamuwe namba yangi na ayagala moya ambako ku running a story ino mvubuka bavubuka bali wabidi ne ba media personality I think bamwe wola ko sent na kati angambo omu akola ku Rest TV ali amukwana nena atuke kisera na ye na chiva nengo redo na mwoze milioni ye mwe mitono chinana yakoma wano alisaidize mukone eyo anonya ni transport ya mleta mchivuga na hata andiko kufuna ku passport embere ga kalina yadde ya kitwala nti oli yakoze sa advantage yo kumukwana okumujja kechi era bwe babakola bonna neba media personalities one ababye baganda baffe basoka kuba kuwana Oshitegera bonna betulonde ne tusesemye sente basoka kola ki kubakwana asoka namukwana namufula mukazi we mpulira omanyi bwe kiwulikika kadama bwawulira nti yamukwanye TV presenter buli lunaku amulaba ku mawulire yes sir bamba lo busu mwine ngeri ya mkutu kubo busa hati saati ya moro no gande nseri mikono ja mwe era kwa ndere te topiki ilane wati demu yes kubanga basi nzo kubafera wano bali ku media ba socialite bali mlai iti bebaba kubye stand mpiti asoka kumukwana
Ate muna waliwono na haba jira manya agatari gabu. Hey, wauli natungane Johnny Blanca. Yeah. Nenga Johnny Blanca tamukuwa nangako. Yeah, yeah. Wauli haba jambiti ingaba blind white ingaba ani. Mm. Kadama na haba ila unga kole minimu je. Musa nyufu nyo aloza mukuwa na blind white. Ochuli labu nungi. Ninga mami nena nanyini personality yeyo. Nanyini linyeyo takola chi. Taibi manye. Iii. Mm. Onari wano yeri imbise mchitiche atari alimukuba sente. Na yu omuntu yenna akufera nze nzikiriza kolagana n'abantu bonna. Omuntu yenna akwerabiza ekiroto kyo. Buli kaseera konna ayagala okola ebyo kabya akugamba. Mm. Ye alinga agamba nti gwe wagenda ebweru yakusanga ku kyeyo. Mm. Yakusanga oli ku mulimu. Yes. Naye alinga agamba gwe tomanyi kyakutwala. Abo bokka abatamanyi kyabatwala bweru. Be bafuna obuzibu mu bintu bino. Naye omuntu amanyi nti nze nagenda kuzimba kayumba ne stories z'ayagala okuwulira. Zeto lorela kuchicha mtu wala buwe. Nanti walimu mku wano. Chitakira. Banobo nabe baku wanide kucheyone bate senti. Mm. Omaibe bakola. Omaibe baba gamba. Baba furo kumante baina chaba tu wala buwe rubatia. Omuntu wakuwana atia. Nomutandiko kola projects. Gatomu manye. Omuntu wakuwana atia. Wakuwande kuinta nitoma ina jasangi wano muwane senti. Ezigulile taka. Ochimenti abantu bana amataka bagaguze manya gabwe. Mm. Byonna bakulima nti babikoze. Nenga abiguze manyage. No muwa sende zigule taka, na aligula fine. Nenga lili manyage, oba na ateka kee ni nyalie na hiririo. Ngabwe muba muauka na muina gabanila wakati. Nenga tainako wa dechi kumi. Oshitegele. Mm. Omundu wa musanze ku internet ya kutelekele sente. Oru omundu wa yugwe waba isa mungeri ye, yugwe bajaka ka sente hako, yera videchamu tuwala. Mm. Na yu omundu wa ya genda nechi gende lelewechi, tofu. Na genda kola chino na chino. Nemi kwa nojo najofu na waba antu waba kuwega sekaba pia. Kwa togenda kuganda waba antu kuwega tako. Waba media personero wa kuwega seko waba niye na. Aino kuwega tako na hechi soka. Aino kuruwana nyo kutukilize chiroto cha inakuba mula imieyo. Buli omuntu rola banga sukala imizo. Ya atandiso kute kamu yemu vya ya gala. Manyanti onanzija kumula mwela inacha ya gala ichilala. Mm. Ostegera. Mm. Na yaba ntu bantu bale meddu okubabuka nti bobera bila nti gwoine kya kutwale bwero kola. Wagenda kola bilala onakusomera mu project sindala. Yingira Bitcoin yingira bino. Wali wane Uganda lwaki te wabiyingiramu? Kali to ina kasente. Abantu abakuganda bafuna kiralu bakunonya ako jibasigale mu sente zaabwe. Mutulage ekizimbe kya aba basajja wano. Mm. Ostegera. Mm. So omuntu ali mukukufera osola sente buli lunaku. Ta contributinga kuchicha kutwala bweru ya contributinga kubibie tebagwa bizibu buli bwobera no mukwano kala kitabweti buli kasera byo na buli wichi na ya kubulira bizibu tebagwa bizibu buli lwamanya nti omwezi go guwedde kai nokka abaye kizibu nze nkubulira bwe baba feda ate bano ne bali yala izingaleti ne bwaba akola nga ino mulimu wagamba ndi nakoze rosi bangobye olokuba yayagala okunganya akasente ko. Ochimenti habana bawe ereza haba fedeba no sende. Na mulima no mulima nti kwa kaunti kununo za gani deyo. No mwezo mula na sindika. Kununo za abu zete bazi impadi. Olame mbereyo. Mm. So, bandi bade baba buka. Singate beda bida bichi. Biroto. No sanga agawala gonagona gali mugurupu. Gafu na pasto muferariomu. Mm. Bulinuna kubwabulire njiri. Mbuga muwechi muweche kumi ya gatete kere sende. Mugenda kuda wano muruanire gane neba pasta haba fere. Pasta okumanyi dadalanti mufere. Wachito ya kusabira anguli Uganda bakunganyiza mugurupu ya WhatsApp. Bapasta na wabatani sepren yewe. Aba pasta kati ya bana Uganda baba vaka bali kuguraundi. Barumba bali buwe rumbi yumba biyaba walabu. Aba wala bali ye wakuli na pasta, yoli ya gata wakadama chikumi mugurupu ye. Buli unaku wabwe sabisi zabu wabalote lebi loto wabavunu lebi loto vitali yo. Alia wafuna sende zabu ereli. Niva nana. Ustegela burunji katonda ini ya baganti ya kolonu laini. Gende ebweru okolecha kutuwalo kukoro chitu ukirize. Bionabi waleke Uganda, lindo doje gatiriko wane Uganda. Ushitegele, muri mugurupu bano simanyi ba sheki bani, baba gase muka gurupu lunaku baba fosere njiri jemuta tegera, bori yao ufere buri inga bufere. Ushitegele, so embereyo, bobo wa gende ebweru oso kokoro tukilize vya kutwala. Bana abantu waba kuwega sekunga toba tegera, agenda zawe tozi manye. Wacho kule biyo ruberila no omuntu gota sinka nangako. Ushitegele. Oli wano naye abantu abona be muwashoshiyetinga nabo ku internet. Bwe muda wantoniza na kubera na yewe ichi namba. Sasa bola chitu. Ustegera. Yeah. So, akasente kamwe kabereka amugaso nyoje muri.
Kubanga bagenda kukirala kati. Kirala. Oyo muntu gwoli naye gwe goroza nti mukwano gwonyo bawe yakwanide ku internet. Aina banabalalanga munana ye mulimu gwe gwa kukwana bukwanyi bakadama. Abeerawo nga abalimba tagwa bizibu kyagambye ono kyagamba oli kyagamba oli yaweze sente. Mwatandika no batelese sente zamu. Olwokuba omulaba ku TV nayo jamu noonya wano nga tomulaba. Osebo tata. Oshitegera. Kati ndabanga akubye n'oluba n'okuluma. Ana nze nkubulira kituufu bameka wano. Bameka. Nkumenyera omu ku omu naye nga babbi. So abantu bano wadde bali mu limelight. Wadde bala abasosho. Tobeesiga. Akwadde ntukono omuwala agamba. Nti omuvubuka bwamukubira essimu amugamba tonsobola. Aha. Wonaagera mu media naye n'akazannyo kasinga. Libajje tuba exposing tubaabye. Namugambye bikam. Koze tusobo tulina okulaba nga tuyamba n'abalala bamanye abantu bano. N'ekikulu kya byonna gwe kwetegerera ng'omuntu kuba abafere tetugenda bamala. Ate ngamba muganda wa pastor omu wano. Okitegeera? Yes. Abafere ba wano ne ba pastor mwe bali. Nze nkugambye pastor Buzindalo baabukyusa. Tekyali abuulira njiri wano bantu. Ate wano COVID yali. Bali mu WhatsApp group sina bakadama kubanga bwe bali kesente. Baba agenda online. Yee buli lunaku babeera mu WhatsApp group. Oli pastor yakwata bakadama be bw'abasaba ekimu eky'ekkumi. Yo waye bw'ofunamu obuzibu. Ayayayaya. Osooka ku sola steady yo pasta mu Bible yakirizibwa kolera sende pasta bwabata kusabira kubwerera bireke aina kusabira kula akulanya kiroto che kiroto cho mu muntu wow. Ne pasta wakuza mbienzi mbigwabaza sulaleti muzimbi amachachi wagenda kuzimba chachi mwe tunayo show ku TV tunayo show ku TV mwaba facilitating ebyo katonda we yali akuyambira wanonota wangangu kama wanga amazima tuino gogere if yo pasta wakisiwero Katonda we yali akuyambira wanonota wangangu kama wanga. Yes. Ne, yes, weye yeze mbele ogenze kupulani B. Ogenze kubera ngumu musibe mnyumba. Pastor alia wakufera, kufera, kufera, kusfera bichi. Fukamira kumavivigo we sabire ngumu mtu. Oshitegere. Wow. Kakati, walwane nsonge endala eze, I think you have an idea with it. Ya abawarabu, abasindika sente. Abana bebatuma, kubanga tukiriza antio tugamba, tibaina access, furuma na angia neetirika yo sente na akumawo. Asigaluwa mwibanga le nemi akadjona. Aina kwe sigono mkamawe, ateke sente kwa. Ateke sente, zitu ukati zikiatu. Tulina problemu, walele meruseo. Omainze chivi imbi echo nangu gamba, chino chigenda kufuko mzibu. Oshitegera? Wala bolwalera abana Uganda baba wa account sizabwe ne baba wa ne shift code nga banka bwe bibawa na yabamu bafera jukira nti olwalero onsobolo ku account yange nenga matera sende ku account kastobera ne shift codes no wiringa direct nayo manyindi banyina fete bategera system eno tofuna notification nti sende zigenzeko ne mukama wakakasa ndi buli mwezi ateka ko sende Banji bazze wana miaka ebiri nga ku account bwa agenda yo mu banga nga tekuli wadde ekikumi. Nenga bi message byo nabirina. Nga kivudde eri kulu. Nga muwarabu yazibye. Kino kipya. Kino kipya. Bwoba tofuna notification mwanyi na zenkwe gayiride. Tosindika stokiriza muwarabu kusindikira sende direct ku account yo. Kubanga sende zo namba esinze tebazitaddeko. Allah. Oshitegera. Gwobira contented yotya nga tofuna notification oba message kuva mu banka Uganda. Ndiakasende kaze ku account iyo. Bwe kaba kajja ku account iyo nofuna ne notification. Message nejandi batande ko sente wezit. Continuing anenkole iyo. Na ye mugenda kudda wana Uganda okabire wano wetugire wano lwa kwanti sente zo ku account ziriko. Nga ateto ina gwa kuzija ku kuba muwala bwa yaziba abasigadde bwero. Now, the way forward eriyetia mukasera. Bosiwo. Bosi wa center inazisindika. Muntu Uganda muwe national ID. Olibu azijia yazi banking. Oyonebu ana banking bipapule bifuna kuweleze vya nasa. Tumukua atawana. Alisi noba kocho umusasini. Na yori. Na yomu wala bukuga andisene nziwa ya linga direct kwa account. Agenda kufawadingira message. Ngabe baziba kufawadingira kwa WhatsApp. Ntintade yomu salagu. Nenga tofunye notification. Nenga teziri yo. Na kugamba bufelebu haba wala bunti. Omuwana akusasua no musala. Nena atuko gusindika na asala kechikumi. Gwinoza sende bazisaze busaze nenga ate yenyini yazikeke jude. Oshitegere. So muntu ngoye tosa mwesigisa sende gamba zigenda direct kwa account. Natofuna notification. Abamu muina account sine shift codes. Nenga
Esimu ze mwagenda nazo line mwazi surada nezimu netu wakazava akoda abana temuina simu nayo oli contented oli eyokolanga kalogo yiyo gama ntisende zigenda ku account olokuba boss wako gama nziteka ku account nawo oli contented ojja kudanu ngateziliko Sente waba zikuweleza ku mobile money bazikuweleze ku mobile money ofune message olabenti akasende ko kwekali oshigera bulungi eyo nkole emu bwaba yagala zisindika zisindikira omuntu woba inagwo muwadde oli azijeyo azibanking Atera okakase nyondi azibanki nze stampu za banka ye kubye bifana inga alina kutera. Olwe tuina nenkola ya imo ba Facebook ba video call mukubire na besede zigenze yo. Bera nyomu gezi na ambege rika sente kumu anjinazi. Kwenye kikama kuru. Ustegera. Na ye mwala buta kulimba ni mandi senda zuwa ya linga direct. Banji tezitu use. Bali wanonecho kola tebachirina. Miake vili inga taziriko kwa account. Na inga bosi ya munga ntizigenda ko. Eye nkola njikirizo jikozese. Ngo kufuna notification, banking kuinforminga. Mu email oba mu message ndi sende zigenzeko. Nebwe ebate kuinforminga, tota wana kukiriziganya na nkole iyo. Zebali deko zimalakati chusa, sende baziweleze muntu azijeyo aziteke kwa account. Kali, mboze ebate mpambu nzikiriza. Na ye, nabagamba nti tufunanga ya kadene tuja ni tuongero kubate nga tuwayamu. Mayo viverevi ndi viso lombale motegira. Na ye kuguno omuluhu ndia aina mwa mageza ategea chiba chitonu waba gamba aina bagamba aina matu aulire yes chetugendo kwa chetuliko kati nine Peter aliku kamera niranga jayole kwa tenga mbuza kwa ku Uncle Martini Uncle Martini sebo alimu California mugwange ya Amerika omusajja ono mupia era yaze ku team kakati Uncle Martini yale sebo mjiji omuto ogwaba ntu abasajja abatu ochayo Manya bakaza ade batochanga iba mama Robina edeni maka ba mama Josephine enetherali ba mama Arobi ba mama ewa Rose UK ababira ba mama muri atochayo mukazi kakati omusajja atochayo oyaba anko yesebo abochayo kantu yakola munoyo katira anko Martini yali sebo atugabe tugete sebeko ku Serena ku Saturday Na ne mugamba anju chebu hochia ndi hembuzi yangi kwa igaya. Akola chama. Yanga mbaka. Gano joge. Mera kuselena la kulama nzi asasula. Yanga mbo ndo vana anga na asopola. Na ye kakati, anko Martini, weba nyo weba lidedala. Era sebo kusime bintu yotu kolera, mungeri ya mwobe ndala. Mukama akongera omukisa nabala mwena na abatu supporting amongeri okutulaba mwezi gwa katandika naye ndabanga mu jumbiro yongera okusubscribinga okusubscribinga kokakoka kutongera okwate akotuwagira mungeri mobendala ne nokubatenga sharingira kaba ne basokwatenga bajja ku board mwebanyomwe balidala ekintu kyomukola kyamanyi tukusaba obulango tububuka kwango obulango nabo tugeza ko kubate abutu yambo kujjamu ka center ataka nakuletea information omulala bulabe ngabo ino kwatenga obulaba Nituwa yongere mungeri ya mwobi ndara. So, sama kuwa sivuli ya wanauna kuruwa liru. Nukuwa tinga, wali wa mchala wa mita Regina kwa gala nyo. Mamu. Regina, chiyo ya Regina, omumbeja. Na walaba weleze vivuzo vya wawo, besijuki la vlunji. Nituwa wanyo liko linga manja. Ne, bangamba, buweva singo kunti kakuni. Tuja kubida mwe vivuzo vya mwe. Ya. Mu comment section duwe, tunada wano. Yes. Tuja kuzula yenso ongezo. Yenso ongezo. Eze omusinzi. Yes. Tulabenga tuzimenya amenya. Okay. Mwebale nyo. Mwebale kutula. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.